2026 tugenda mukaruru gwe kya kiwakanyera kikuba daye ebintu obyetegereze bulungi obideliveringa nga biyidde bulungi oba sikyo twanditandika okukwekengerera okubuuza nti gw'okolerani kuba ekintu kyoyagala ffenna tukyagala era kikolera ddala bulungi nnyo nga tewali awakanya era tukyagala naye gwe engeri gy'okyagalamu awo ensi yavaawo dda kubanga ojja kumala okikulobere successful and you will find it hard other democratic countries to recognize your government zezensi kuzimu z'owulidde nti yawambye naye tulinze pulezidenti w'egindi amucongratulating pulezidenti w'egindi tanaba mucongratulatinga lwansonga awo ensi yavaawo dda kyovola banoolwalera abatujojesa tebakira bukizi kumakya ne babikolanga ggwe bobyagala bwotyo era nabo baalinda kalulu osooka kukulembeza nsonga baasooka kalulu so that other countries can recognize his government yensonga lwaki yayita mu kalulu ng'ayina ensonga ga bannaye baatuvuvubye akalulu tekaabadde ka bwenkanya ittakhidhil asbabu tekawo ensonga ng'okeera ku makya ng'okuba leefali ng'ogaa leefali mukubye ng'ate omuzannyo togwetabyemu leefali ataakusaliriza ati omuzannyo gwekutakoze eki gw'oteetabyemu kuba kati obusungu bwa elekitioni zaaluli tosobola buleeta kati kuba already leader of opposition yalondebwa dda kitegeeza gavumenti eriko yalegitimizingibwa dda kati tulina kuddamu kukola strategy bupya tuddeyo muki mukalulu ekyo kyoyagala kisobole okukolebwa nga waliwo ensonga kati ensonga gwe bonaogivuvuba olwaleero ng'odiscouraginga abantu nti tebagenda mu kulonda tebijja kukola how will you achieve what you want kubanga bwomala okikola nga toyisemu eyo stairo ogenda kukolagana na North Korea ogenda kukolagana na Russia yokka ogenda kukolagana na China yokka kuba be batafaayo mu ebyo nedda kati toyonoona today God has blessed us with Bobi Wine namukozesa n'atujja mu nzikiza abasajja gye baali batukuumidde nga batukola be batukoze nga tewali alaba kati saawa eno international community all eyes on us 2026 baagala batunuulire bawite n'ensinge free and fair elections kati ate gwe odiscouraginga abantu nti tebalonda nga nabali we batunuulidde nga n'abasajja essaawa eno beeraliikirira beebuuza 2026 tugenda kuyitawo tutya buli mulundi babaddewo ne kyebakozesa luli baalinawo covid kati essaawa eno beebuuza tugenda kikola tutya nga all eyes are on us kyovola bw'oba weetegereza bulungi nnyo ensonga ng'ebintu obyetegereza bulungi abasajja bagezaako essaawa eno okunyiga amapeesa to destabilize our country tusobole obutalonda 2026 essaawa eno nga Muhoozi baamufuula CDF nga bakugamba bamuteekateeka kubeera mukulembeze wa ggwanga oyo osubidde nti abantu bagenda mulonda kukwesimbawo owulira ebigambo biyitingana nti baagala kwewamba njagala otunuulira ekintu kino before nga Dr. Besigye akyali ku piiki abantu baamubanjanga buli kulonda bwe kwagganga nti tugambe ki ekiddako nga balinda old age Dr. Besigye never said anything essaawa eno nga akati kamaze omuva mu ngalo yayimirira we yayimirira ebigambo mwenna mwabiwulira aga tukwate mundu tugende baneno tebasobola tulemesa a statement that is a threat to national security tebamuyitako ku CID ajja nyonyole ku statement gye yakola but back in the days nga bw'okola statement ng'eyo simanyi oli kakyeraani bakukimira wo emmotoka ekukimye oba duloni ekukimye tomanya na luguudo gyefu butuse nga bakukimye dda tebamuyita kyayogera kisavinga in their advantage olwaleero otunuulira omusuubuzi oba yekyamaani w'abasuubuzi ng'agamba abantu mutereke emmere abantu b'ogamba okutereka emmere mutegese kukola ki a statement which is a threat to national security abali mu security eyo statement tebagitunuulira butunuulizi bati baali bamuyiseko ku saidi bakola buli kye bakola okuangalinga abantu basobole okudistabilizinga eggwanga lyaffe tuleme kulonda 2026 laba abantu be batadde ku list okumenyebwa amayumba gaabwe simanyi banabeeri baabagobyemu simanyi ekoni agenda kuzimba ekoni city abo nabo babakanyugidde ekibaluwa
buli wamu bagenda banyiza abantu abantu basobola okwekya wabasituke egwanga libere destabilized basobola okola ki tusobola obutalonda 2026 ensonga luli ezabeeranga nga zisobola okutrigalinga abantu okwekyanga bazikolanga komangu tunulire ensonga ya Kabaka bajirese wabagambe yinzo okutrigalinga abantu nebekyanga bajirese nenga before mujukira echaliwo Kabaka nga bamuganyo gende ebugerere omusajja yasattiranga abantu bekyanze natuko okunonya Kabaka natuka n'okujja ku TV nga Kabaka ngayagala embeera kakane kubanga yali tayagala bwegugungo olwalira embeera ya Kabaka eriwo gyamanyidde ddala bulungi nnyo nti esobola okutwigalinga abantu ne basituka ne bataama agivuddeko tayina kyanyega abirese biri awo lwaki bimukolera agamba oba bekyanga bekyange kinkolera okulonda kuleme kubaye eggwanga ligwemu ensasagi kubanga ekyo kyo bwe kye baagala batufugire ku mudumu gw'emmundu. If you want to achieve what you want to achieve, tolwanyisa kalulu. Don't discourage people okugenda okulonda 2026. We are all pushing towards the same side. Nze ekyo kyoyagala si kigaana, but kiba tekijja tukolera currently kubanga government endala ziba zino okurecognizing a government ya fe kati tunabera mu government nga government endala gumanchi kitegeza nga government endala zirecognizing ze government yo siwe bito bwebiri leka kumala mu bantu manyi kugenda kulonda ojja tubulira okolerani olwalirunga muleta binene ebitu bya mwe tulaba Dr. Besigye byavuga bali bye bavuga bye mwagala ku destabilizing agwanga batufugire muhoza atufugire ku mudumu gw'emmundu tumara kulonda echo ebere nsonga tusoka kuteka wu nsonga nga nabo bwe bakola nga bajja fete tugenda ate kuono na bwononyi kyetwagala kola ki kyetwagala kwa achievinga nedda bintu sibwe bitu bibiri VDN ina part B nkoma mu part B amount